Muganda wange ne mwannyinaze neebaza Katonda kuleseewo ng'oli mulamu. Weebale okulaba ebigambo bino, ndi musanyufu nnyo kuba nti obiraba ate n'obigabanako n'abalala, erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe. Njagala okwebaza kubanga Katonda bulijjo bw'akola ebikulu okkiriza n'abalala babirabeko era n'omujulira nga mu by'akola erinnya ly'ekkulu ligulumizibwe. Njagala njogere ku kigambo okusanyuka kubanga kirabo kya mwoyo. Mu Baggalatiya essuula ya 5 olunya olwa 22 lulaga nti ekibala eky'omwoyo kwe kusanyuka. Okusanyuka kyandibadde kitundu ku bulamu bwaffe bulijjo kubanga tukyetaaga. Era n'abasawo batutegeeza nti bulijjo omuntu omusanyufu ajjanjaba endwadde nnyingi nnyo mu bulamu bwe. Kubanga lwe tubeera mu bulamu obunyiikaavu, lwe tubeera mu bulamu obunyigirizibwa, bwe tubeera mu bulamu obw'okwennyika, waliyo emibisi gye tuyiwa mu mibiri gyaffe egiyinza n'okutuviirako ebirwadde eby'enjawulo, era bangi bafudde ebirwadde nga biva mu kuba nti mu bulamu bwabwe temuliimu ssanyu. Bwe njogera ku kigambo essanyu, bantu bangi abalaba ebigambo bino balina bye batandikira. Abamu balowooza ku ssanyu ly'omupiira ttiimu ye ng'eteebye. Abamu balowooza ku ssanyu lye bafuna nga banywedde omwenge n'emikwano gye. Abamu balowooza ku ssanyu lye bafuna nga balina dance party ne bateekawo mu luggya ne bazina ne beeyambula ne bakola buli kimu kyonna. N'abalala balowooza ku ssanyu nga bafunyeeyo akasente. Abamu balowooza ku ssanyu eriva mu kulya nti emmere bw'etuuka ereeta essanyu n'okuwummula. Newankubadde ng'ebyo byonna bireeta essanyu, kye sijja kugaana, naye obuzibu nti essanyu lyo teribeerera. Asi lya kiseera kyonna. Bantu bamala okkuba endongo n'adda eka ng'omutwe gumuluma agenda okumaliriza nga n'ebyavudde mu ndongo bibi nnyo. Bantu bamala okuwagira omupiira n'abuuka mu bbanga ttiimu ye ng'eteebye ne bagiyunga n'ogikuba ne bagikuba. Ate ye yabuuse n'amaliriza ng'akaaba. Abantu bakola ebintu bingi balowooza nti muvaamu essanyu. Enkomerero ya bonna ne bamaliriza nga temuli na kimu kireese ssanyu lya lubeerera eri bulamu bwabwe. Manyi nti obadde mu kufuba n'okugezaako okw'enjawulo okulaba nti obeera n'essanyu mu bulamu bwo naye nga buteerere. Olw'ekyo bwe twogera ku ssanyu ng'ekirabo eky'omwoyo, twogera ku kintu eky'omunda. Katonda ky'ateeka mu bulamu bwo, Katonda ky'azimba mu ggwe ekitavaawo. Ekintu kino nga tekyesigama ku biki bikwetoolodde, nga tekyesigama ku biki by'ofuna. Oba ofunye ensimbi oba tofunye ng'oli musanyufu, oba oli mu ffumbo oba toli ng'oli musanyufu, oba ttiimu ye ewangudde oba tewangudde ng'oli musanyufu. Essanyu eriva munda mu mutima Katonda lyagaba ng'ekirabo n'alijjuza obulamu bw'omuntu, n'abanga ebimwetoolodde tebiyinza kumuziyiza kubeera musanyufu mu Katonda. Nsaba Mukama akuwe essanyu erifaananako bwe lityo, aliteeke mu maka go, aliteeke mu baana bo, aliteeke mu mukyala wo, aliteeke ku mirimu gyo ne yonna gy'obeera. Essanyu erya nnamaddala eritabeerawo kaseera ne livaawo naye libeera mu ggwe emirembe gyonna. Buli muntu n'akutunuulira nga newankubadde oli mu kiseera kizibu naye ng'ate gwamuleeta okusanyuka, nga newankubadde oli mu kiseera kya bwavu naye ng'ate gwagumya abagagga, newankubadde ng'oli mu kiseera kya butaba na mmere naye nga gwagumya abagirina. Ekirabo kya mwoyo, omwoyo omutukuvu akigabira abantu, kibala kya mwoyo. Omwoyo omutukuvu kyagaba eri obulamu bwa buli muntu yenna amukkiriza okumusembeza. Kye kiseera osembeze Kristo mu bulamu bwo, akuwa ekirabo nga ye mwoyo omutukuvu, kikuleetera essanyu ery'olubeerera. Obunyiikaavu, okunyigirizibwa kugwebwako emirembe bireme kukuwambanga, naye bulijjo obeerenga n'essanyu ery'olubeerera eriteesigamye ku bikwetoolodde naye lyesigamye ku ki Katonda ky'atadde mu bulamu bwo munda. Nsaba Mukama akuwa omukisa ku lw'ebigambo ebyo.